Mutya. Yetuli. Musula mutya. Bwe tutyo. Mujebale. Mitono. Muli butya. Tuli bulungi. Obulamu. Bwe butyo. Mweyagala. Tweyagala. Bana yatenga walaba n'ebizibu. Ebizibu muna ebyagwawo. Mbadde ku poliisi eyo. Mbaddeyo n'obusongasonga obwafa abakulembeze. Osi yampise. Tubadde tubugaayagaayamu. Naye we baŋŋambidde awo ti jjojjo wano muwala we ate baali bamusibye. Baali bamusibye. Kikyate. Munnake. Bamukwatira munne bamutwala. Kati musirikale bwe yamusanga. N'amugamba nti ntwalaayo. Yalina mukwano gwe yatoloka. Kakati omusirikale n'amwesibako. N'agamba nti ntwalaayo. N'agamba nti nze simanyiiyo. Kakana nga bamututte ku poliisi. Naye bwe nabiwulira ne ŋŋenda ne mujjayo. N'otankubirako n'akasimu. Munnange kino kyerabira. Namujjayo ne mutwala mpaka ewuwe. Era bwe babiŋŋambye ne ŋŋamba owaayi Kamadi munywanyi wange ate nga tulina ensonga zaffe wali oŋŋambye olina omuwala wa Nsubuga wali oyagala okutwala ku DNA ate ng'oyinza okugaba oba kanso yanneerabira oba kanso ki kati buli lwempifisaawo akadde nga njijjukira nti nina okukola ku nsonga z'abatuuze bange kati we ŋŋambidde kansikirire ewa muzeeyi Kamadi ono nenjije tubyogereko kati byo biri bitya ebyo ebya NA yabikkiriza omuwala ebinaavaayo byanagondera mwayogera nakkiriza ate ekyo kirungi nnyo kiba kituwewudde ensonga yonna eba erina okuggwa kati ki ekibula kutegeka lunaku tugendeyo ku musaayi ebinaavaayo byebinaakola ansa Kakasente weekali. Akasente kajja kulabika. Kale njagala kudduka ku office ate nawo ndabe ebyawo olundi okenzire kampu mulemu. Naye mbadde nsaba nga bw'omanyi mba ku bwangu. Omukyala ye mwali naalirabye ku kaana n'enziruka emisinde. Omwana gwe babbira mu ddwaliro? Wanje? Akaana baakabbira mu ddwaliro. Ye muzeeyi Kamadi. Ate nga saabimanyi. Ya Rabbil Alamin. Omwana bamubbira mu ddwaliro. Kamadi. By'oyogera obitegeeza. Nga sikiwulirangako. Omukazi bwe yamala okuzaala ng'otwotutwala. Banna baali bamujanjaba. Baali bagenza okugula ebyokulya. Ogenda okugoloka nga ate omwana amulabako. Ne mukola mutya? Ate muni twandikoze eki. Twali tulowooza ogenda ku poliisi ensonga taate bojja kusiba ye. Lwabulaga javuwe. Kamadi. Ate ekyo kye mukola nga kintu kibi nnyo. Amateeka ate ne mwotaagala gakole. Munnange. Aleka naawe waakiri waaligambye nze kansala nemba yamba okimanyi bulungi nina obusobozi emikwano nina. Ate ebyo naye nkyabijjukira. Kamadi. Omwana ne bamubba ne musirika obusirisi. Ndowooza kati John olabye bye naggambanga. Wali omanyi watuuka wamala. Naggamba wotagendera ku biragiro byange wano ogenda lemwa. Naye guma ojja funa walala naye wofunanga ewalala. Olina okusaamu ku bakama ab'ekitiibwa kubeera nayo ojja lemwayo kitegedde. Nitotuuse naawe. Walema okukola byenjagala n'osalawo okukola bibyo. Kiki ekisakkolera? N'otandika n'akamanyiro biri kimu nga tokyafuga tokyagamba kati genda munnaye woonofuna ewalala ndowoozo naddamu kumpisa. Nange kennyini ebiragiro byange nga tobigenderako nze nagamba ojjalimu. Nakola kyennya eky'amaanyi ekikutuusa. Tobimanyi nabyo oyagala nkujjukize? Tofaayo. Genda. Nze wali nawantamada. Tofaayo ojja funa awala. Nawe Rita negayiriraako anti ansonyiwe. Nze? Kale nandigezezaako okwegayirirako. Naye nnoonya kale ekisaawo enkijja nga sirabawo. Wagaana okugondera amateeka gange sebo onompisaamu amaaso. Okwata obukwasi ku ssimu gye ssaala. Anti essimu yange. Nze gwolaba nina akaana akato kendabirira ne maama wange bonna bayimiridde ku nze. Olw'onkola ntya? Gwe wali okola empisa embi nga tewasooka lowooza nti olina maama wo gw'olabirira n'abaana. N'olyoka weekubeko ku mpisa embiizo.
gwe tolina mukisa mu mutima yadde kati wekabya kabya obuziga mbuuza enkola enti maama nze tonsesa kati olala ofunanga awalala wookola olina okusaamu ku bakama ab'ekitiibwa nze nagamba wano si wamu walema otegeera nti oli mukomba box walema okola ebyabakomba box bye bakola n'ogenda n'okola neweefuula nti gwe oli mwana wawaka ndowooza wali olowooza oli wa nnyo ate maama tewatuuka gy'olaga temwazimba naye Rita nga twali ba mukwano anti omukwano gwe gwawo walema okukola byenjagala Rita anti zambi kizekkoze nnyo eziri awo Jowani tonzigyako totawaana kunneegayirira byewekabye naye nze sina kyengenda kukuyamba kuba kati wali badde ensonga ziri mu mateeka nga tukola okunoonyereza ku ddwaliro waliyo kamera banoonyereza gw'omanyi omwana amateeka galiwo kuyamba kati wali badde nze waŋŋamba dda nina abasawo bensobola okwogera nabo bamubbira wano ku kitundu bamubbira ku kitundu mu ddwaliro omukyala yaliwa gyali mu nju muyite naawe owange mukyala owe wange baby jangu bannange kansala sanso okulaba kansala kale siwatano kansala bulungi nga mwalaba n'ebizibu kansala twalaba muno omwana bamutubbako naye ate ne babbawo omwana ne musirika busirisi tetwatula butuzi kansala twanoonyako naye twalaba nga biyinza oleeta obuzibu ne batusiba nga abasawo bagamba tubadde balagajjavu ate nga nze nali nkoye nga bw'omanyi nawe omuntu ayakazaala bannanga abalala abandiko nga batambuddemu ngenda okudda engulu kansala ng'omwana bamututte kakati muzeeyi ebbanga lyenkulabidde sisobola ate nze kutuula ngenda kukozesa enkolagana yange n'abasirikale ne mu ddwaliro kyemmanyi waliwo ne kamera zitutandikirawo okunoonyereza ekyo tekisoboka omwana wa muzeeyi Kamadi bamubbe kansala ate kati bwonna bitwala mu maaso tebansibe nyabo okuba n'olubuto emyezi 9 kimala bumaze okulwanirira ki eddembe lyo n'omwana okitegedde myezi 9 mingi wazaalira ku ddwaliro ki eryaffe wano mu KIRIBEDDA nazaalira wali ku KIRIBEDDA ngenda kukola ekisoboka nga nze kituufu kansala ekyo nkitegeera nange nnumwa nnyo ndabika nza kusinga okuba mu bulumi tubeera ano ne bebbi wange ono nga tulumwa ku lwoyo omwana naye naffe twagezaako ne bigaana ne tugoba tubireke tulizaala omulala kale kati nange kangezeeko nange kankole eki kangezeeko muzeeyi kansooke ku ofiisi naye bwe babakubira essimu oba nenkugaba muzeeyi nti babeetaaga ku poliisi mujje mukoleka statement temulwa kitegedde kale muzeeyi kale naye ate amawulire enfunye mabi nnyo mabi kangende ndabe we tutandikira kale banna manya nti oli mukomba box kyoliba wuuyo olugira obuveera bwo weekuŋŋanye ndaba nze oluddewo na wano ebyo neegayiriramu sirabamu makulu siina ndaba ekisawo enkijja siraba nkinoonya siraba ate n'ekirala Jowani nze bulijjo okugamba ano jjaddemu nga olowooza nsaaga kati koogende abaganda baalugera mwattu baali bagezi nnyo tejjanzi teribuuka na nzige wagenda ne weefuula nti oli mwana wawaka ne weerabira nti oli mukomba box okyakola ki wano ono gw'omulemeza wano gwe mugamba atambulage nkusonyiwa ekyo anti nsaba kunsonyiwa sigenda kuddamu kuzunga nze nga tewensonyiye ng'ozunga n'otakola mirimu gyange sigenda kiddamu ekyakuleeta kyobadde okola kyoba osigala ng'okola kyakwagala kwenjera ku KIRIBEDDA kwonna genda oyenjerere wa nnyoko anti wabadde weebase nga sagala kuzuukusa kati nange sirina budde bukusomya tambula onviire kati anti olingoba nga tompadde sente zange omanja wanaani mukamaawo obadde ompulira nga mukamaawo oba oli gobadde owulira nga mukamaawo mwenna nze gwobadde tokolera mirimu ng'otijja n'oli muva bulaaya genda muva bulaaya akusasule sirina wadde 10 kyengenda kukuwa anti tompitiriza wano obadde tolya badde ndi obadde olya naye nga n'enva ezisigaddemu azikeererako njagala njogere nga tonziranga ŋŋamba ono
nze njogera sagala kundekanira obadde osula bubi Nedda. obadde tosula ku kitanda waggulu wajja nabyo Nedda. kati genda byobadde osirako badde byakusasula si byabwere tambula omvire sagala kundekanya tobanga otutenda ebintu byange tekano nde byotwala kebera mbi naye byatwala yangu yasiina budde bwe nze siri mula sina kyendaba tambula genda twala emiziina gyo situka ogende siddamu okulaba mu lujja muno situka tambula nviira Joaniko okirabe maama bulijjo manyi watuuka wamala watuuka gy'olaga siriwaliza kugamba okukola byenjagala si byokola genda kewala oba osanga onayiga ku mpisa kalabi ekiviiri kyo nno kirungi omanyimu abakyotala enviiri zammwe si zakwereega nazo nanga nti mbadde eyo wabadde omukyala abadde ankola ku nviiri eyo buwa ewa mukyala Nanduudu yabadde ankolangako enviiri maama nnyabo wabuusa otya n'ovaayo erinayo saaluuni omanye engeri gyaferamu abantu olowooza alina kyategeera wamuwonye era katonda omukulu gw'osaba nga yakuwonyezza anti saaluuni oli omukyala tomwogerera bubi kuba ankola bulungi enviiri ate abantu bamwogerako nti amanyi okukola bulungi enviiri nnyabo si kwogera bubi oyo gwolaba ebyenviiri atomedde bitomere olw'okuba baafuna obusente naye tabimanyi buli bakwogerako bingi nga bw'otayagaliza naye munnange oyo ye Nanduutu yamala okunnyingirira mu mulimu gwange ate agasseeko n'okunjogerera ebigambo naye mukama ono talya nguzi bakasomaazi bange nja basigaza munnange nno bakwogerako eyo bingi nti kasaaluuniko kabi naye bambi bwe ntuuse mu saaluuni yeeno leka bulesi erimu buli kimu ebikozesebwa byonna oyina ate ne kakeya bambi kompadde nange era kye bagamba eyeesitukidde tanywa matabangufu kasa weetuukidde n'olabanga ne bye boogera si byebyo oyo Nanduutu yanjogerera teri mulala naye nkolaako bulungi nno nnyume n'enviiri ze era zeezo zikolekekako mayimwe genda ne mwessamubisi n'abawonyera eno batuukayo Anti Salon. wanje Webaleko ogwo. kale ssebo naawe gyebala Anja. wangi masiki Eno. gyendi ndi eno ate ebigere wabikola Nange nafuna obuzibu. Nina mukama wange bamuyita Robert. Nanyini bbaala ku KIRIBEDDA wali waggulu. Alina sister we yagwa eddalu. Mulala oyo nali manyi musujja ali awo. Nagenda omukwata yankuba ekigo n'engwa wansi. Teyakomooko. Naninya n'okukigere bambi kyamenyeka. owange wali okozeeko omulimu gw'okukwata abalalu Nali nkikozeeko munnange. Omanyi nze ndi mufumbira. Kati ewaffe yebufumbira maama wange yagwako eddalu. Kati bwe yagwa eddalu nze yamukwate namunyweza bulungi nnyo. kwegamba omulimu ogwiramu experience Lwakuba nali manyi kadi awo ka musujja bambi. nga wakigwako kati mukama wo ye yakolerawo ki Bosi wange olowooza ku ssaawa enanfaako. Adi oyo ali ku sister we gwaliko. Ndowooza bwe nva wano ngende neebakemu Banze nzizeeko kyokka ngende mu saaluuni. lwakuba maama bw'obusota obuwulidde oti Mubadde omunnyo. bw'omuntu n'alyamu ebifi byonna era n'atuwa obwo obusota Bwoleka ate tunaayogererawa. Amaka ntwale essowaani. Mukama. kwakukuta nzikuse Eno emmere baaba. Mweyogeza ki ng'olwano bako? Mwakeyogeza wenda wabusala. Tukole tutya? kati senga otuvumira ki Twala eri obusiru Robin. Gwe toliimu magezi toliimu katoola.
omuntu obwedda ndi eri mpiikaana mbafumbira mbabonaabonera wadde okuneebazaako mwabadde musobola okugifumba mwabadde temugenza eri mwewanise muli mukwekolako babalaba obulungi obwabalayo obubali n'otulya ne kiri kifumbo naye kiri mu kwekolako kulowooza kwekolako abasajja balala bakirabe maama ani yakutumye ojje mufumbira onfumbira era singa tewabifumbye twali tujja byefumbira naye gwe kenyini wagambye oyagala kufumba komwe temujja kufumbya olwokuba nze nfumbye lobbira ngezezaako kuteekamu amagezi ate kinnuma nnyo nti gwoli wa kika kyange kiri ekigisu sifaayo kigenda gendeyo mu nsozi zaabwe kibonaabonera eyo naye gwe ngezezaako kuteekamu amagezi okyagaanye nesenga naawe atoddekera otuvuma bannaaye buli saa n'otuvuma tulinga abaana abato nja kubavuma paka ngwezeemu amagezi lobbina ogenda kufumbirwa kubanga nkyali ku muyigo gwa kunoonyeza basajja bw'onoofumbira balo n'atakufumbya owulira bulungi oli wano osirika amannya ayaganga omusana mubaddemu amwennya mungi senga obwedde ekikuluma butafumbya tubadde tukyamaliriza n'amazzi gakyali mu giraasi munafumbya mumaze kuvoola tetunnaba na kumaliriza tukyalina naye magiraasi mu ngalo tukyanywa mazzi mubadde mugenda kufumbya ddi nafumbya mazzi gamwe bamufumbya oba nfumbya emmere gye mumazeewo ne mutwalayo amasowa ne musuulayo eri nobbi nalekeraawo okwesiriwaza nze nno gwe mulaba nkoze nakisa nkoze kisa okubaterekera ndi eri mpiikaana nfumba mbonyeebonye nzize mbayise mujje mulye nga muli awo nze mbayambye buyambye okubayita mbadde nsobola okukwata obwo obwenda bwe muli mu kugireega ne muvuma mbu simanyi okusota nembuyiwa nembuwa embwa kubanga embuzi yange taata yagigulidde nze naye owulidde maama byayogera mbu agenda kunzizaayo eri waffe simanyi bisunga ndina wange ate toliddayo bakuziika wano mu Buganda bajja kunziika wabwabba wange tekikumaliramu ddala amagezi mu kitu ekyo n'otasobola kumanya nti mama wange afumbye ku nfumbi talina kyeyakuyamba teyakujjanjaba nako wadde nange nkuba n'amasimu mbeeko kyemugamba tagakwata kusaawa eno tanfaako naye era n'akabaala nakalaba musajja wattu ojja kunenya wabwere akabaala konna kagudde kaweddewo nawe kali temuli ssente temuli omuwala gwe nalabamu yasudde ebbaala kuba oli alabika aliko ekisiraani nze kyova olaba abawala wano nsiiba mbagoba era bwe mbeera naye nendaba wiiki emu wiikisi bbiri bakasitoma babuze ngoba bugobi mulimu omukozi gwe weereetera nga yagenda okusuulira bizinensi ebyo byemwogerako sibirinaako idea bambi sirina kyemanyi naye bambi ekibadde kindeese antisaluuni mbadde nsaba bwoba olinako olinayo naawe Angela bweba mulinako emulinayo mumpe bambi ngende mu ddwaliro banzijjanjabe nga njagala munyambe munkwatirwe ekisa nagendako mu lowa KIRIBEDDA mu ka private hospital ne bansaba $10,000 oba banteeka mu sikaani ne basanga ekigere kyange kiri bubi nnyo bambi ng'olabye kati munnange $10,000 egyo sizirina bannange ye embeera taata nga bw'ogiraba ekigenda mu ggwanga tokiraba ekonome efuuse ekonome naye nze nga bwendi wano nkola kakulya nakubeezaawo famire yange mpozi munnange ono omanyi kati bano abatukula Angela bambi obadde nga munnange duli wajja ku bbaala nange nembaako kyenkola bambi nyamba obadde okola mu bbala sente nazo obadde okola oziteekawa wali ku bbaala naawe omanyiyo walabawo tebasasula bulungi kyekisooka n'okunfaako tebanfaako kyovala neegobyeyo sikyayagalayo n'akabbaala kennyini kaagwa maxi oli kyali wange naye bambi nange osanze mu mbeera mbi akasente kembadde nyinawo mbadde nzeeko mu saaluuni muntereeza kaviiri munange ogidde mu budde obukyamu nandyagadde nnyo okuyamba nayudde mukadde akakyamu bankoze ntya olabye bambi neyongereyo bannange nubiri ekirala kibi nnyo naye bannange bambi kinnumye nnyo obutakuyamba embeera eno bannange olabye bambi olabye naye ne babosi beebereremu omukozi n'afuna obuzibu ng'obwo n'otamuyamba mbadde nawadde embenzi obwenda bw'embuzi taata gye yangulidde mwe bwe muyita obusota mbadde wadde mbubuyira embwa kubanga embuzi yange bagigulidde nze taata yagigulidde nze
Naye naawe senga oyitiridde bannange ekyo tekikuyobya kutuvumavuma bwotyo. Lobbi nabwetyo bwe nakutendeka. Opiikaano ofumbisizza nku. Mbadde nga mbaokozesezza manda. Nekitegeeza ki? Annaye. Kati maama obuzibu obusanze ku kikukuma sigiri oba kutufumbira? Gwe Nanduutu sirika. Sirika wano ntendeka mwana wa mwannyinaze. Ontendekera ku buko. Asi wano. Shia. Gwe nno weesuula eri eddalu. Oba olowooza we waligwa waligwira ffenna. Senga. Kati kubisa n'ebbaana. Ate tewaligwa. Lobbina tewagwa ddalu. Ali atakumanyi kuno nti obadde mulalo. Gwe yeebaka ne mu myala ne weeyira ebisaaniko wena n'ofuuka ekijjolo. Senga. Byonna byonna obyogera lwa byakulya. Butansiima. Kale ofumbye nnyo senga. Bw'otyo. Bw'otyo ng'okikinadde. Lobbina ndi muntu mukulu ate ndi sengaawo. Bwentyo si bwe nkutendeka. Fukamira wansi ofumbye bulungi. Ofumbye nnyo senga. Awuno. Naawe kola kyekimu. Ate gwe nkuzaala. Fumbye nnyo maama. Kale. Kati nga bw'omaze okufumbya nkusonyi. Kati ky'oba okolanguliraayo kakiraabu nze kakkanya obusungu. Senga. Sagaana okusaba omwenge ku buko. Bannange bw'onu tuli ku buko senge byonna biggaana totuswaza. Lobbina nzigyako akajanja. Nzigyako akajanja akanyampya jjula mwana ggwe. Toleetako lugezigezi totandika kunsalirawo. Ekirala Lobbina naggaana ebintu by'okunnyingirira. Ebyo byonna esibasibako ne nemeeyisa emikisa gyange nabikugaana. Okiwulira? Toyingirira mu kisa gwange. Lobbina okimanyi bulungi nnyo nti nze nina ebirwadde byange. Abasawo bye bandagira okulabirira obulungi. Nina puleeya, nina alisi, nina omunnyo, nina omunzaali nga mulimu n'amajaani. Ebyo byonna nnywa kakirabo ne mbikkakkanya. Maama, nze ndi mukazi mulokole sigula mwenge. Ndi mulokole nze sigula mwenge. Oza okugulira kasoda. Nanduutu. Ndi mwana muto oli okungulira soda. Ndi mwana muto. Ali bw'oyagala okulumya enjuki. Nvaako. Nanduutu. Ebyo senga abyogera lwakuba soda tamulabako wano. Gwe mugulole bw'ataamunywe. Lwana gwe nagamba. Senga.